Newankubadde eŋŋendo oluusi ziba nnyingi, naye kinkakatako okubeera nga wano Olwokuna. Olwokuna ku saa 5 mpaka ku 6. Naye biki bye tugenda okuba ntutunuulira mu pulogulaamu yaffe eno oba mu kanyomero kaffe kano gakuweebwa munno? Gakuweebwa munno. Olulimbi lunyuma nnyo. Tuli mu kusiga kati. Lunyuma nnyo nga waliwo ebigambo ebyo ebiwerekereza okukola. Santos, waliwo omuntu akola naye ng'alina kunyonyola munne nti nkola. Twandikirabye bulabi. Si kumala kunnyonnyola. Asi kumala kuvaayo, nze nkola, ndi mukozi, nze nkola. Tulina kulaba bulabi. Tulina laba bikolwa. Tugamba gundi mukozi. Gundi mukozi mu bikolwa n'ebijja bikyuka. Omuntu waaba akola bukozi n'olima January nga 1 paka nga 31 Desemba, naye ng'obadde mu bulamu obwo bwennyini, Santos, bwe tukumanyiddemu, togenda kunkakasa nga 2 omwaka ogujja nti Santos obadde okola omwaka oguwedde. Kiyinza okubeera ekizibu. So kakati akanyumero kano twagala kakozesa kulaba nga mu lulimbi lwo, igwe ali ku dduuka, gwavuga boda, akedde okukwata enkumbi awo, akedde okukwata enkumbi, akedde mu faamu, akedde mu faamu, buli muntu yenna omulimu gwakeddeko, waliwo kyogenda okulaga at the end of the day oba omwaka nga guweddeko. Twagala tukittaanye nga tuyita mu kanyomero kano okwongera okuzimba obwongo bwaffe. Manyi buli omu alina entegeera gyategeeramu ebintu bye, naye ate bwe tubaako kyetukwongerako oba nalina obaako kyotwongerako, Tugatta ebirowoozo. olwo tutambula. Ogatta ebirowoozo olwo. Olwo tutambula. Twagala tulabe Kyankwanzi empya. Kyankwanzi empya etandikira ku Santos K, nejja kunze ku Focus, nebuna ku muntu yenna yenna, oyo yenna ali awo awuliriza radio oba omuntu yenna yenna ku kitundu. Santos, tebyetaaga mukulembeze. Aa, okukyukakyukakwo kutaaga ggwe. Kwetaaga gwe ng'omuntu. Tolinda MP waffe ajje wooli. Tajja kutuuka ku buli muntu. Atajja tuuka ku buli muntu. So puroguramu eno oba akanyomero kano njagadde bba bagulizaako nti tujja kulabanga ebintu ebyenjawulo, emiramu egy'enjawulo egitunuulira okukola kwaffe, tuleme kukola bukozi. Mulimu abakituuka ne batuuka nga bo kyafuuka katala. You have no option, olina kugenda kukola. Tewali kyakukola, olina kugenda. Kakati nga takyalina na progress emyaka emeka? 5. Emyaka 5 nga tolina progress, tova wooli. Sigamba kutambula, naye nga tokyukakyuka mu bulamu bwo, ekyokola kikyamu. Tolina kyeweyongerako. Bwe kiba kisoboka, kyusaamu. Myaka giyisewo 5. Kubanga mu entrepreneurship oba mu kutonda emirimu, omulimu gwonna oguli successful guwangala emyaka egi 5. Oguba gusambye akaggi. Kati gwe muganda wange awuliriza, ali ku Radio VOK, ng'owuliriza Santos K esaawa zino, ng'okoze omulimu ogwo emyaka egisoba mu 5, ng'era bwe wali bw'oli, bw'oli, mulimu gukyuse. Kolako ekirala. Either tukyuse kati tufune endowooza endala, twongereze mulimu gwaffe, kwate si capital yekka. Capital ne benaamukuwa n'omwongera mu bizinensi yo, ng'omuntu agikola, omuntu alima, ye yamanyira nga bwekyali bwe kiriba. Asigadde ali awo. Nga bwekyali bwe kiriba. Mirembe n'emirembe. Amiina. Tasobola. So kati okuleka nga twekutte obunyomero bwe buti byokke bwetuteereddewo, ne tubaako bye tuwayamu nze naawe awuliriza, ne tubaako bye tukyuka mu ntegeera zaffe ne mu ndowooza yaffe n'endaba yaffe ey'ebintu. Webale kujja, munnange. Kinkoze bulungi okubeera nti nno nkomyewo ewaka. Amiina. So nsuubira okuba nga tunaatambulira mu maaso eyo, tujja kubaako ettoffaali lyetuteekawo mu bantu. Yes. Kakulu nyaawo atuliza mu studios. Nina omukulu Mr Focus. Yes, sir. Mr Ade waali wano. Program Lubimbi Super, kanyumiro kaga kuweebwa munno lunaku olwokuna nga wenkutegeezezza. Yes, sir. Tujja kubeera nga tumufuna wano, twongere okubeera nga tukyusa endowooza Yes, sir. mu bikolwa ne mu bigambo. Ne mu bigambo. Yes, sir. Aga nti kasita okola omulimu okumala emyaka 5 nga bwe wali ng'ogutandika bw'oli, bakyusa. Ogwo tegenda kukyusa. Ate nga ekitukozesa Santos, lwaki tukeera okukola? Kwe kukyusa obulamu bwe tulimu bugende mu maaso. Gwakeera ng'okolerera budde mabega, okwo si kukola. Ssebo oba nnyabo, ali ku VOK nga gwe kikukeeza okukola kuddira bulamu bwo we buli budde emabega, ekyo si kukola. Ojja funayo ekigambo ky'otugamba. Kyokituuma ekyo. Kyokituuma ekyo. Okukola is adding up. Kugattako. Kugattako. So bw'oba togattako, ekyo kyokola simanyi, sinafuna kigambo kituufu kikijjamu, naye niba nkifunye era nja kireeta no nkibagambe kyoba okola noba toli mugenda mu maaso. Ekyo kyokola kikyuse oba si ki, noonya engeri ez'enjawulo tekisobola okutuuka nga kikutambuza mu maaso, oba kye bayita okukola. Era muganda wange, ekindeetera okubeera nti ndi ku kanyomero bwe kati, nina program bagiyita Muvubuka Kola. Muvubuka Kola eri ku Focus TV okwetambula. Fact, nejjo waliwo era program eriko, twali tulaba engeri ki abaana abamaze senior 4 Nagirabyeko eyo. Yes, biki bibazzaako. Maze senior 4, maze senior y'omukaaga, kyekiddako awo? Kyekiddako awo. Ebibuuzo byakomyewo. Ebibuuzo byakomyewo. Kyekiddako awo. Wayise wagudde, but si yenkomero y'obulamu. Oyinza okuba tewafunye bubonero gavumenti buli bweyagala. Kyekiddako awo. Kyekiddako awo. So kati kikakatako okuwaayo data wo, kadata kako 1000, onoonye Focus TV ku YouTube yo, olabe puroguramu eyo, kuba si buli muzadde nti agenda kufuna omukisa ogulaba oguwuliza ebigambo ebyo. Ate si buli muzadde nti awaayo okumanya oba okutegeera okusukkulumya ye kwamanyi. Aa, Santos, tulina obuzibu nti abantu abamu tetwebuuza. N'oyagala omanye kyomanyi emirembe n'emirembe, ami ebisibye ebbula n'emirimu mu bavubuka, tujja bitunuulira tulabe biki ebikisibyewo era biki ebiyinza otuyitaasa okukivunuka. Tuyinza kivunuka mu tutya? Series ez'enjawulo, kubanga mbaze ebbanga kati myaka 50 okuva COVID bwe yajja nenkomayo waka, mbadde ku mulamwa gumu: muvubuka kukola. Muvubuka kukola, kumuyigiriza biki ebyetoledde mu kukola, ng'ate siri ku muvubuka yekka, wabula naawe omukadde. Program eri ku muvubuka kola kwaye wali ekinyusi. Abwana Santos, saawa zino ensi weeyimiridde ku statistics zaffe ez'eggwanga, unemployment, buli wolaba abavubuka 10, Ebbula ly'emirimu. Yes, buli olaba abavubuka 10, waliwo 6 abatalina kyakkola. 6 baba bakirerese. Kitegeeza kino kya bulabe. Nnyo. Tosobola kwewala butayimbwa, tosobola kwewala bubbi, tosobola kwewala kunyagulula okwa buli kika ku bantu 6 ku bavubuka 10 boyina ku kyalo. Butemu. Ekyo kiba too much. Kati Focus weeviirayo negamba nedda, katutuuse akanyomero kano akamuvubuka kola mu bantu babengako bye bayiga. Santos, gakuweebwa munno nga bw'ogiyise. Waliwo bingi ebitwetoolodde, resources ebikozesebwa ebitwetoolodde, naye nga twetaaga bwetaazi kuwulira nakumanya ngeri ki ebikola ki. Tetumanyi bumanya tulina bikozesa Tulina tutya. Bikozesa tutya. Bannaffe bangi bayayanira emirimu, banoonya emirimu, naye ng'ate waali waliwo omulimu ogumutunuulidde awo wenyini ekiremeera wooli awo. Waliwo omulimu ogukulinze, gukulaba, gugamba omusajja mpitako buyisi, omusajja tandaba nti ndi wano, ndi wakola, naye ng'alina gunonyeza mu baneiba oba kubba. Kakati akanyomero kano kazze kakulage nti awo wooli saawa zino ekyo kyolina tusobola okukikozesa okubaako byotondawo, nga byotondawo bigenda kukyusa ku bulamu bwo 60% nene. Kinene ekyo. Kubanga abavubuka betulina ku kyalo oba betuwangala nabo tebalina mirimu. Abamu bali mu kukola, naye kiri kyeŋŋambye, tebali mu kukola, wabula alowoozesa abantu nti ali Nti mukola. Ali mu kukola, naye ngaekyama tali mu kukola awo. Tali mu kukola. So kikuzaayo eri nti ife nga Focus TV oba Focus twagala tulabe nti newankubadde tukola service ez'enjawulo mu bantu, neki kyetubaddiza? Kiki kyetubaddiza? Ki kyetubayambako? Ki kyebatuyambako? Omanyi bagamba oliraana omuntu nga taddiza, wakiri okola ki? Bagamba wakiri oliraana omuti Oba oguvaako empumbu, omanya kaliyoka ekuyikire. Kati Focus twakikoze nga twagala kuddiza abantu. Focus okusitula kamera yaayo okujja okukwata omukolo gwo kiriko price eneneko okusinzira bye bakola, kuba babimanyi. Ade obudde bututwala wano. Ku bwereere. Gwe just gula ka data, genda olabe. Tega radio ku Lwokuna, wuliriza. Very simple. So byetyo bwe tuli, era ndowoozaamu nti ababadde bawuliriza program Olulimbi bajjukizibwenga, naabo abatana bagiwuliriza bategenga buli Lwakuna ku saawa 5 akanyumiro kaffe kajja kuba kajja. Ade nga nkuta wano, Yes, sir. sooka otubulire Focus Group yange eno. Biki byekola? Ah, okay, mu Tumalirize. bwangu ennyo, mu bufunzo oba ekitala, ekintu kitujja tukikoonangako buli tunaaba wano. Focus TV oba Focus Group yange bakozi ba mikolo. Bakola emikolo, twazze okuyambako abantu. Bantu bangi, Santos, bayayaanira abakozi ba service abalungi ku mikolo gyabwe. Naye Focus eze nekugamba ekwadde full package. Tuula nayo ogigambe, nyina package ya bukadde 10, netaaga omukolo gwange nga guwedde, tukugambe ki ekisoboka n'ekitasoboka. Ntegeeza ki? Tugenda kukolera ebifaananyi ne vidiyo, tugenda kuwa cake, tugenda kuwa decoration, tukuwe ne juice. Muve ku soda, munywa bulwadde. Focus ekuleetedde package y'emikolo. Va mu kuyiriba, olina stress z'otegeka omukolo gwo, olina stress y'okubeera ng'olabira ba service providers oba bazze. Kikwasi Focus. Kikwasi Focus. Sirika gwe omugoledde eri bakukoleko onyirire, luli lunaku lwo. Va ku stress. Va ku stress, kuba masimu, data akugwa nako, airtime nakugwako n'essimu negwako omuliro, kyokka oli mugole. Jangu ku Focus, gigambe ebyange byonna bibyo. Ade sibula abantu, tujja kudda. Abadde muwuliriza mulungi akanywero kaffe kano akagakuwebwa muno ku VOK. Nze Ade Wilberforce Kimwe Muyanja, ntumirako abagibaddeko, abagiwuliriza, abawuliriza program Olulimbi ne Santos K. Mwebale nnyo okuba nga muwuliriza. Ntumirayo abantu babiri, Esaalongo ne Naalongo Muyanja ekiremeera n'omwana oyo ali ku kamera. Bamuyita Luke. Luke ali ku kamera wano. Akola omulimu gw'amaanyi. Weewaawo. So ayagala okuwulira ebisingako wano, nkugamba dduka lumu ku Focus TV YouTube oba ku TikTok era kuliko Focus TV, olabe emboozi ezisinga wano. Amiina. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi.